Ensonga ez'okutegeka amaziika g'omukulu eyali Speaker of Parliament ey'eggwanga erya Uganda, omukulu amanyiddwa nga Jacob Oulanyah, kyaddaaki mwattu ensonga ate zeeyongedde okukwata wansi ne waggulu. Olunaku olw'ejjo nakuwadde budget eyeewuniikiriza ennyo bannayuganda. Budget eyo yabadde mu buwumbi 2.5 budget yadde nene nnyo, yabadde mu buwumbi 2 mu bukadde nga 5. Era mu mbeera eyo mwattu bannayuganda beewunyiza nnyo nnyo ki ekyabadde kigenda okukolebwa naddala mu kuziika omuntu oyo. Naye ate ekyewunyisiza ate bannayuganda, olunaku olw'eggulo Paalamenti yagenze n'etuula. Era mu kutuula kuno mwattu wavuddeyo omukulu omu ng'ono Minister of State for Planning amanyiddwa nga Amos Lugolobi, bwe yavuddeyo n'aleeta ekiteeso n'agamba nti mwattu twetaaga okwewolayo akawumbi kamu mu emitwalo mu obukadde 8. Twetaaga okwewolayo akawumbi kamu mu bukadde 8 tusobole ozzigattagatta kuli tube nga omukulu Jacob Oulanyah tumuziika. Kintu kino bannayuganda bavuddeyo ate ne bakitunuulira mu ngeri ndala. Tuyinza ate kutandika kwewola olw'okuba olina omuntu gw'ogenda okuziika. Ebintu bino buli omu akyebuuza, bannabakulu omusimbi guno gwonna gwe batandise okuteeka ku muntu eyafudde kiki kye babala, naye nga tukimanyi bulungi nnyo ansa zimala ne zivaayo yadde ziba zeetaagamu akaseera. So bwe bityo bwe bikyali, gavumenti yakwewola akawumbi kamu mu obukadde 8 okubanga bongereza kuka sente akagenda okubanga kaziika speaker oba eyali speaker Jacob Oulanyah. Gwe naawe osobola otuwa endowooza yo ku nsonga eno. Ekintu kino tebakisusizzaamuko, omusimbi guno tebaguwanise nnyo, tutuuse ne kussa ery'okuba nti twewola ku mabanja ate ge tukyasinze okuba nago buli omu g'amanyi nti n'ekisaawe eky'entebe mwattu twatuuka nga tetukyakirinako buvunaanyizibwa gego amabanja. Ate mwattu tweyongedde okwewola mu mbeera y'okuba nti ate tulina gwe tugenda okuziika. Updates ku PROJOURN Media, likinga, commentinga era osubscribinge.